Ekyamateeka essula 11 okutuuka ku 15. Kale onooyagalanga Mukama Katonda wo ne weekuuma bye yakuutira n'amateeka ge n'emisango gye n'ebiragiro bye ennaku zonna. Era mumanye leero kubanga sogera na baana bammwe abatannamanya era abatannalaba kukangavulwa kwa Mukama Katonda wammwe, obukulu bwe, engalo ze ez'amaanyi n'omukono gwe ogwagololwa n'obubonero bwe n'emirimu gye bye yakolera wakati mu Misiri, Falaawo kabaka w'e Misiri n'ensi ye yonna. Era kye yakolera eggye ly'e Misiri, embalaasi zaabwe n'amagaali gaabwe bwe yabakulukusizaako amazzi g'ennyanja emyufu bwe baali nga babagoberera, era Mukama bwe yabazikiriza okutuusa leero. Era bye yabakolera mu ddungu okutuusa lwe mwajja mu kifo kino. Era kye yakola Dasani ne Abiraamu abaana ba Eriyaabu omwana wa Lewubeeni. Ensi bwe yayasamya akamwa kaayo n'ebamira bugobo n'ab'omu nnyumba zaabwe n'eweema zaabwe na buli kintu kiramu ekyabagoberera wakati mu Isirayiri yenna. Naye amaaso gammwe gaalaba ng'omulimu gwonna omukulu ogw'Omukama Katonda gwe yakola. Kale muneekuumanga ekiragiro kyonna kye nkulagira leero, mulyoke mube n'amaanyi muyingire muli ensi gye musomokera okugendamu okugirya. Era mulyoke mumale ennaku nnyingi ku nsi Mukama gye yalayirira bajjajja bammwe okugibawa n'ezzadde lyabwe, ensi ekulukuta n'amata n'omubisi gw'enjuki. Kubanga ensi gy'oyingiramu okugirya tefaanana ng'ensi y'e Misiri mwe wava, mwe wasigiranga ensigo zo n'ogifukirira amazzi n'ekigere kyo ng'ennimiro y'enva. Nate ensi gye musomokera okugendamu okugirya y'ensi ey'ebiwonvu n'ensozi enywa amazzi ag'enkuba eva mu ggulu. Ensi Mukama Katonda wo gy'ayagala, amaaso ga Mukama Katonda wo gaba ku yo ennaku zonna okuva omwaka we gusookera okutuusa ku nkomerero yaagwo. Awo olunaatuuka nga bwe munanyiikiranga okuwulira ebigambo byange bye mbalagira leero, okwagala Mukama Katonda wammwe n'okumuweereza n'omutima gwammwe gwonna n'emmeeme yammwe yonna, n'atonnyesanga enkuba y'ensi yammwe mu ntuuko zaayo, enkuba eya ddumbi n'eya ttogo, okungulenga eŋŋano yo n'envinnyo yo n'amafuta go. Era naawanga omuddo mu nnimiro zo olw'ebisibo byo, era onoolyanga n'okutta. Mwekuumenga omutima gwammwe guleme okulimbibwa, ne mukyama, ne muweereza bakatonda abalala, ne mubasinza. Obusungu bwa Mukama ne bubabuubuukirako, n'aggalawo eggulu, enkuba obutatonyanga, n'ensi obutabalanga bibala byayo. Ne muzikirira mangu okuva ku nsi ennungi Mukama gye yabawa. Kale mutereke ebigambo byange ebyo mu mutima gwammwe ne mu mmeeme yammwe. Era munaabisibanga okuba akabonero ku mikono gyammwe, era binaabanga eby'oku kyenyi wakati w'amaaso gammwe. Era munaabiyigirizanga abaana bammwe nga mubinyumya, bw'onootuulanga mu nnyumba yo, era bw'onootambuliratambuliranga mu kkubo, era bw'onoogalamiranga, era bw'onoogolokokanga, era onoobiwandiikanga ku mifuubeeto gy'ennyumba yo ne ku nzigi zo. Ennaku zammwe zeeyongerenga n'ennaku z'abaana bammwe ku nsi Mukama gye yalayirira bajjajja bammwe okugibawa, ng'ennaku ez'eggulu eriri waggulu w'ensi. Kubanga bwe munanyiikiranga okwekuuma ekiragiro kino kyonna kye mbalagira okukikola, okwagalanga Mukama Katonda wammwe, okutambuliranga mu makubo ge gonna n'okwegatta naye, Mukama anaagobangamu amawanga gano gonna mu maaso gammwe, mmwe ne muli amawanga agabasinga obunene n'amaanyi. Buli kifo ekinaalinnyibwangamu ekigere kyammwe kinaabanga kyammwe. Okuva ku ddungu ne Lebanoni, okuva ku mugga, omugga Fulaati, okutuuka ku nnyanja ey'omu mabega we wanaabanga ensalo yammwe. Tewaliba muntu aliyinza okuyimirira mu maaso gammwe. Mukama Katonda wammwe anaateekanga ekitiibwa kyammwe n'entiisa yammwe ku nsi yonna kwe munaalinnyanga nga bwe yabagamba. Laba, leero nteeka mu maaso gammwe omukisa n'okukolimirwa. Omukisa bwe munaawuliranga ebiragiro bya Mukama Katonda wammwe bye mbalagira leero, n'okukolimirwa bwe mutaawulirenga biragiro bya Mukama Katonda wammwe, naye ne mukyama okuva mu kkubo lye mbalagira leero, okugoberera bakatonda abalala be mutamanyanga. Awo olulituuka Mukama Katonda wo bw'alikuyingiza mu nsi gy'ogenda okugirya, oliteeka omukisa ogwo ku lusozi Gerizimu n'okukolimirwa okwo ku lusozi Ebali. Ezo teziri mitala wa Yoludaani, ennyuma w'ekkubo ery'obugwanjuba mu nsi y'Abakanani abatuula mu Alaba, ekyolekera Girugaali ku mabbali g'emyera gya Moole.
kubanga mugenda okusomoka Yoludani okuyingira okulya ensi Mukama Katonda wammwe gy'abawa, era muligirya ne mutuula omwo, era munaakwatanga okukola amateeka gonna n'emisango bye nteeka mu maaso gammwe leero. Eky'amateeka essula 12. Gano ge mateeka n'emisango bye munaakwatanga okukola mu nsi Mukama Katonda wa bajjajjaabo gye yakuwa okugirya ennaku zonna ze munaabeererangamu abalamu ku nsi. Temulirema kuzikiriza bifo byonna amawanga ge mulya mwe baaweererezanga bakatonda baabwe ku nsozi empanvu ne ku busozi ne wansi wa buli muti omubisi. Era munaasulanga ebyoto byabwe, era munaamenyamenyanga empagi zaabwe, era munaayokyanga ba asera baabwe n'omuliro, era munaatemaatemanga ebifaananyi ebyole eby'abakatonda baabwe, era mulizikiriza erinnya lyabwe mu kifo omwo. Temukolanga bwe muti Mukama Katonda wammwe, naye mu kifo Mukama Katonda wammwe kyalyeroboza mu bika byammwe byonna okuteeka omwo erinnya lye, kye kifo mwatuula, munaanoonyangayo era onojjangayo. Era munaaleetanga eyo ebyo bye muwaayo ebyokebwa, ssaddaaka zammwe n'ebitundu byammwe eby'ekkumi, n'ekiweebwayo ekisitulibwa eky'omukono gwammwe, n'obweyamo bwammwe, n'ebyo bye muwaayo ku bwammwe, era n'ebibereberye by'ente zammwe n'eby'endiga zammwe. Era munaaliiranga eyo mu maaso ga Mukama Katonda wammwe, era munaasanyukiranga ebyo byonna bye munaasangako emikono gyammwe, mmwe n'ab'omu nnyumba zammwe, Mukama Katonda wammwe yakuweera omukisa. Temukolanga ebyo byonna bwe biri bye tukola wano leero, buli muntu ekiri mu maaso g'ekirungi, kubanga temunnatuuka mu kuwumula ne mu busika Mukama Katonda wammwe bw'akuwa. Naye bwe mulisomoka Yoludani ne mutuula mu nsi Mukama Katonda wammwe gy'abasisa, n'abawa okuwumula eri abalabe bammwe bonna banaabeetooloolanga n'okutuula ne mutuula mirembe. Awo olulituuka mu kifo Mukama Katonda wammwe kyalyeroboza okutuusa omwo erinnya lye, munaaleetanga eyo byonna bye mbalagira, ebyo bye muwaayo ebyokebwa, ne ssaddaaka zammwe, ebitundu byammwe eby'ekkumi, n'ekiweebwayo ekisitulibwa eky'omukono gwammwe, n'obweyamo bwonna obusinga obulungi bwe mweyama Mukama. Era munaasanyukiranga mu maaso ga Mukama Katonda wammwe, mmwe ne batabani bammwe ne bawala bammwe n'abaddu bammwe n'abazaana bammwe n'omuleevi ali munda w'enzigi zammwe, kubanga talina mugabo newankubadde obusika wamu nammwe. Weekuumenga oleme okuweerayo ebyo bye muwaayo ebyokebwa mu buli kifo ky'olaba, naye mu kifo Mukama kyalyeroboza mu kimu ku bika byammwe, eyo gy'onooweeranga ebyo by'owaayo ebyokebwa, era eyo gy'onookoleranga byonna bye nkulagira. Naye oyinza okutta ennyama n'okugirya munda w'enzigi zo zonna, ng'okwagala kwonna okw'emmeeme eyo bwe kunaabanga, ng'omukisa gwa Mukama Katonda wo gwe yakuwa. Abatali balongoofu n'abalongoofu bayinza okugiryako nga bwe balya ku mpeewo ne ku njaza, kyokka temulyanga ku musaayi, onoogufukanga ku ttale ng'amazzi. Toliiranga munda w'enzigi zo kitundu eky'ekkumi eky'eŋŋano yo, newankubadde eky'envinyo yo, newankubadde eky'amafuta go, newankubadde ebibereberye by'ente zo, newankubadde eby'endiga zo, newankubadde ekintu kyonna ku ebyo bye weeyama, newankubadde ebyo by'owaayo ku bubwo, newankubadde ekiweebwayo ekisitulibwa eky'omukono gwo. Naye onoobiriiranga mu maaso ga Mukama Katonda wo mu kifo Mukama Katonda wo kyalyeroboza, gwe ne mutabani wo ne muwala wo n'omuddu wo n'omuzaana wo n'omuleevi ali munda w'enzigi zo. Era onoosanyukiranga ebyo byonna by'onoosangako omukono gwo mu maaso ga Mukama Katonda wo. Weekuumenga oleme okwabulira omuleevi ennaku zonna z'onoobeererangamu omulamu ku nsi yo. Mukama Katonda wo bw'aligaziya ensalo yo nga bwe yakusuubiza, naawe n'oyogera nti naalya ennyama, kubanga emmeeme eyo eyagala okulya ennyama. Oyinza okulya ennyama ng'okwagala kwonna okw'emmeeme eyo bwe kuli. Obanga ekifo Mukama Katonda wo kyalyeroboza okuteeka omwo erinnya lye ekiriyinga okuba ewala, onootanga ku nte zo ne ku mbuzi zo Mukama ze yakuwa nga bwe nkulagira, era onooliiranga munda w'enzigi zo ng'okwagala kwonna okw'emmeeme eyo bwe kunaabanga. Ng'empeewo n'enjaza bwe ziriibwa, bw'otyo bw'onoogiryangako. Atali mulongoofu n'omulongoofu banaagiryangako okwenkanankana. Kyokka weetegereze olemenga okulya ku musaayi, kubanga omusaayi bwe bulamu, so toliranga bulamu wamu n'ennyama. Togulyanga, onoogufukanga ku ttaka ng'amazzi. Togulyanga olyoke olabenga ebirungi n'abaana bo abaliddawo, bw'onookolanga ekiri mu maaso ga Mukama ekirungi.
kyokka ebitukuvu byo by'olina n'obweyamo bwo onoobiddiranga n'oyingira mu kifo Mukama ky'alyeroboza, era onooweerangayo ebyo by'owaayo ebyokebwa, ennyama n'omusaayi ku kyoto kya Mukama Katonda wo. Era omusaayi gwa ssaddaaka zo gunaafukibwanga ku kyoto kya Mukama Katonda wo, naawe onoolyanga ennyama. Kwata owulirenga ebigambo ebyo byonna bye nkulagira, olyoke olabenga ebirungi n'abaana bo abaliddawo emirembe gyonna, bw'onookolanga ekirungi mu maaso ga Mukama Katonda wo, ekirungi era eky'ensonga. Mukama Katonda wo bw'alizikiriza amawanga mu maaso go, gy'oyingira okugirya n'ogalya n'otuula mu nsi yaabwe, weekuumenga oleme okutegebwa okugagoberera bwe galimala okuzikirira mu maaso go, era olemenga okubuuza ebya bakatonda baabwe ng'oyogera nti amawanga gano gaweereza gatya bakatonda baabwe, era nange bwe nnaakolanga bwe ntyo. Tokolanga bw'otyo Mukama Katonda wo, kubanga buli kigambo Mukama kyayita eky'omuzizo kyakyawa bali bakikolera bakatonda baabwe, kubanga ne batabani baabwe ne bawala baabwe babookya omuliro eri bakatonda baabwe. Buli kigambo kye mbalagira munakikwatanga okukikola, tokyongerangako so tokisalangako. Ekyamateeka essula 13. Bwe wanaabangawo wakati mu ggwe nnabbi oba omulosi w'ebirooto n'akuwa akabonero oba ekyamagero, akabonero ako oba ekyamagero ekyo ne kituukirira, kye yakugambako ng'ayogera nti tugobererenga bakatonda abalala b'otamanyanga era tubaweerezenga, towuliranga bigambo bya nnabbi oyo oba omulosi w'ebirooto oyo. Kubanga Mukama Katonda wammwe ng'abakema okumanyanga mwagala Mukama Katonda wammwe n'omutima gwammwe gwonna n'emmeeme yammwe yonna. Munaatambulanga okugoberera Mukama Katonda wammwe ne mwekuumanga ebiragiro bye ne muwuliranga eddoboozi lye, era munaamuweerezanga ne mwegattanga naye. Era nnabbi oyo oba omulosi w'ebirooto oyo anattibwanga, kubanga ayogedde eby'okujemera Mukama Katonda wammwe eyabaggya mu nsi y'e Misiri n'akununula mu nnyumba y'obuddu, okukusendasenda okukyama okuva mu kkubo Mukama Katonda wo lye yakulagira okutambulirangamu. Bw'otyo bw'onoggyangamu obubi wakati mu ggwe. Muganda wo, mutabani wa nnyoko, oba mutabani wo oba muwala wo, oba omukazi ow'omu kifuba kyo, oba mukwano gwo alinganga obulamu bw'oggwe, bw'akusendasendanga ekyama ng'ayogera nti tugende tuweereze bakatonda abalala b'otamanyanga ggwe newankubadde bajjajjaabo, ku bakatonda b'amawanga ababeetoolodde abali okumpi naawe oba abakuli ewala okuva ku nkomerero y'ensi okutuuka ku nkomerero y'ensi. Tomukkirizanga so tomuwuliranga, so n'eriiso lyo terimusaasiranga, so tosonyiwanga, so tomukwekanga, naye tolemanga kumutta. Omukono gwo gwe gunaasookanga okuba ku ye okumutta, omukono gw'abantu bonna ne gulyoka gumubaako, era onoomukubanga mayinja afe, kubanga agezezaako okukusendasenda okuva ku Mukama Katonda wo eyakuggya mu nsi y'e Misiri mu nnyumba y'obuddu. Ne Isirayiri yenna anaawuliranga ne batya ne batakola nate bubi obwenkanaawo wakati mu ggwe. Bw'onoowuliranga nga boogera ku kimu ku bibuga byo Mukama Katonda we byakuwa okutuula omwo, nga bagamba nti waliwo abantu abataliiko kye bagasa abavudde wakati mu ggwe, era abasenzeseza abatuula mu kibuga kyabwe, nga boogera nti tugende tuweereze bakatonda abalala be tutamanyanga. Onookeberanga n'onoonya n'obuuliriza, era laba obanga kyamazima ekigambo ne kitegeerekeka ng'ekyomuzizo ekyenkanaawo kikolerwa wakati mu ggwe, tolemanga kutta abatuula mu kibuga omwo n'obwogi bw'ekitala ng'okizikiririza ddala ne byonna ebikirimu n'ebisibo byakyo n'obwogi bw'ekitala. Era onookuŋŋaanyanga omunyago gwakyo gwonna wakati mu luguudo lwakyo, n'oyokya ekibuga omuliro n'omunyago gwonna buli kantu konna eri Mukama Katonda wo, era kinaabanga kifunve ennaku zonna tekirizimbibwa nate. So tewabanga ku kintu ekyakolimirwe kineegattanga n'omukono gwo. Mukama akyuke okuleka obusungu bwe obukambwe, akulage ekisa, akusaasire era akwaze nga bwe yalayirira bajjajjaabo bw'onoowuliranga eddoboozi lya Mukama Katonda wo, okwekuumanga ebiragiro bye byonna bye nkulagira leero, okukola ng'ekiri mu maaso ga Mukama Katonda wo ekirungi. Ekyamateeka essula 14. Mwe muli baana ba Mukama Katonda wammwe, temwesalanga so temwemwanga kiwalaata kyonna wakati w'amaaso gammwe olw'abafu, kubanga oli ggwanga ttukuvu eri Mukama Katonda wo, era Mukama yakulonda okuba eggwanga ery'envuma gy'ali, okusinga amawanga gonna agali ku maaso g'ensi. Tolyanga kintu kyonna kya muzizo.
zino z'ensolo ze munaalyanga: ente, endiga n'embuzi, enjaza n'empeewo, n'ennangazi, n'embulabuzi, n'entamu, n'entengo, n'endiga ey'omu nsiko, na buli nsolo eyawulamu ekinuulo era ekirina ekinuulo ekyaseemu, ezza obwenkulu mu nsolo eyo gye munaalyanga, naye zino ze mutalyanga kwezo ezizza obwenkulumu oba kwezo ezirina ekinuulo ekyaseemu, eŋŋamira n'akamyu n'omusu, kubanga bizza obwenkulumu naye tebyawulamu kinuulo, ebyo si birongoofu gye muli. N'embizzi, kubanga eyawulamu ekinuulo naye tezza bwenkulumu, eyo si nnongoofu gye muli. Ku nnyama yaabyo temugiryangako, n'emirambo gyabyo temugikomangako. Bino bye munaalyanga ku byonna ebiri mu mazzi, buli ekirina amaggwa n'amagamba munaakiryanga, na buli ekitalina amaggwa n'amagamba temukiryanga, si kirongoofu gye muli. Ku nnyonyi zonna ennongoofu muyinza okuziryako, naye zino ze mutalyangako: ennunda, n'empungu, n'emakwanzi, n'ewonzi, n'eddirawamu, ne kamunye n'engeri ye, na buli namuŋŋoona n'engeri ye, n'emmaaya, n'olubugabuga, n'olusove, n'enkambo n'engeri yaayo, n'ekiwuggulu, n'ekufuufu, n'ekiwuggulu eky'amatu, n'ekimbaala, n'ensega, n'enkobyokobyo, ne kasiida, ne ssekanyolya n'engeri ye, ne kokoteezi, n'ekinyira, ne byonna ebyewalula ebirina ebiwawaatiro si birongoofu gye muli, tebiriibwanga. Ku nnyonyi zonna ennongoofu muyinza okuziryako, temulyanga ku kintu kyonna ekifa kyokka. Oyinza okukiwa munnaggwanga ali munda w'enzigi zo akirye, oba oyinza okukiguza munnaggwanga, kubanga gw'oli ggwanga ttukuvu eri Mukama Katonda wo. Tofumbiranga mwana gwa mbuzi mu mata ga nnyina waagwo. Tolemanga kusolooza kitundu kya 10 ku bibala byonna eby'ensigo zo ebinaavanga mu nnimiro buli mwaka. Era onooliranga mu maaso ga Mukama Katonda wo mu kifo kyali erobozi okutuuza omwo erinnya lye, ekitundu eky'ekkumi eky'eŋŋaano yo, n'envinnyo yo, n'ekyamafuta go, n'ebibereberye by'ente zo n'embuzi zo. Oyige okutyanga Mukama Katonda wo ennaku zonna. Era obanga olugendo olunakuyinganga okuba olunene, n'okuyinza n'otoyinza kukitwalayo, kubanga ekifo kiyinza okuba ewala, Mukama Katonda wo kyali erobozi okutuuza omwo erinnya lye, Mukama Katonda wo bw'alikuwa omukisa, onookiwanyisangamu effeeza, n'osiba effeeza mu mukono gwo, n'ogenda mu kifo Mukama Katonda wo kyali eroboza. Kale effeeza onoogigulangamu ekintu kyonna emmeeme eyo kyeyagala: ente oba endiga oba nvinnyo oba ekitamiiza oba ekintu kyonna emmeeme eyo kyeneekusabanga. Era onooliranga eyo mu maaso ga Mukama Katonda wo, era onoosanyukanga ggwe n'ab'omu nnyumba yo. N'omuleevi ali munda w'enzigi zo tomwabuliranga, kubanga talina mugabo newankubadde obusika awamu naawe. Buli myaka 3 bwe giggwangako, onoofulumyanga ekitundu kyonna eky'ekkumi eky'ebibala by'omu mwaka ogwo, n'okiterekanga munda w'enzigi zo. N'omuleevi, kubanga talina mugabo newankubadde obusika awamu naawe, ne munnaggwanga, ne mulekwa, ne nnamwandu abali munda w'enzigi zo, banajjanga ne balya ne bakutta. Mukama Katonda wo alyoka akuwa omukisa mu mulimu gwonna ogw'omukono gwo gw'okola. Ekyamateeka essula 15. Buli myaka 7 bwe giggwangako onoosumululanga, era eno y'engeri y'okusumulula okwo. Buli abanja anaasumululanga ekyo kye yawula muliraanwa we, takibanjanga muliraanwa we era muganda we, kubanga okusumulula kwa Mukama nga kulangiddwa. Munnaggwanga oyinza okukimubanja, naye ekintu kyonna ku bibyo ekiri ne muganda wo omukono gwe gunaakisumululanga. Naye tewaabenga baavu gy'oli, kubanga Mukama taalemenga kukuwa mukisa mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa okuba obusika okugirya. Kyokka bw'onoonyiikiranga okuwulira eddoboozi lya Mukama Katonda wo, okukwatanga okukolanga ekiragiro kino kye nkulagira leero, kubanga Mukama Katonda wo anaakuwanga omukisa nga bwe yakusuubiza. Era onoowolanga amawanga mangi naye teweewolenga. Era onoofuganga amawanga mangi naye tebaakufugenga ggwe. Bwe wanaabanga gy'oli omwavu, omu ku baganda bo, munda w'oluggi lwonna ku nzigi zo mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa, tokakanyazanga mutima gwo, so tofunyanga ngalo zo eri muganda wo omwavu, naye tolemenga kwanjuluza ngalo zo gy'ali, so tolemenga kumuwola ebinaamumalanga olw'okwetaaga kwe mu ekyo kyabuliddwa. Weekuumenga waleme okubaawo mu mutima gwo kirowoozo ekikodo,
ng'oyogera nti omwaka ogw'omusanvu omwaka ogusumululirwamu gunaatera okutuuka eriiso lyo ne liba bbi eri muganda wo omwavu n'otomuwa kintu n'akoowoola mukama ng'akuwawaabira ne kiba kibi gy'oli tolemanga kumuwa so n'omutima gwo tegunakuwalanga bw'omuwa kubanga olw'ekigambo ekyo mukama katonda wo kyanaavanga kuwa omukisa mu mulimu gwo gwonna ne mu byonna by'onossangako omukono gwo kubanga abaavu tebaliggwawo mu nsi ennaku zonna kyenva nkulagira nga njogera nti tolemanga kwanjuluza ngalo ze eri muganda wo eri ababo abeetaaga era eri abaavu bo mu nsi yo bwe bakuguzanga muganda wo omusajja omwebbulaniya oba omukazi omwebbulaniya n'amala emyaka 6 ng'akuweereza mu mwaka ogw'omusanvu n'olyoka omuteera nga ddala okukuvaako era bw'onoomuteera nga ddala okukuvaako tomutanga nga talina kintu onoomulabiranga ebingi ku mbuzi zo ne ku gguliro lyo ne ku ssogolero lyo nga mukama katonda wo bwe yakuwa omukisa bw'onoomuwanga bw'otyo era onojjukiranga nga wali muddu mu nsi y'e Misiri mukama katonda wo n'akununula kyenva nkulagira ekigambo ekyo leero awo olunaatuukanga bw'anaakugambanga nti sijja kufuluma kukuleka kubanga akwagala ggwe n'ab'omu nnyumba yo kubanga alaba ebirungi ewuwo n'olyoka oddira ng'olukato n'oluyisa mu kutu kwe n'okwasa n'oluggi naye anaabeeranga muddu wo ennaku zonna era n'omuzaanawo bw'onoomukolanga bw'otyo tolowoozanga nga kizibu bw'onoomuteeranga ddala okukuvaako kubanga yakuweerereza emyaka 6 okusinga emirundi 2 oyo aweerereza empeera era mukama katonda wo anaakuwanga omukisa mu byonna by'okola ebibereberye byonna ebisajja ente ezo n'embuzi zo bye zinaazaalanga onootukuzanga eri mukama katonda wo tokozanga mulimu gwonna kibereberye kya nte yo so tosalanga byoya bya kibereberye kya mbuzi zo onookiriranga mu maaso ga mukama katonda wo buli mwaka mu kifo mukama kyali eroboza gwe n'ab'omu nnyumba yo era bwe kinaabangako obulema bwonna bwe kinaawenyeranga oba bwe kinaabanga ekizibe ky'amaaso obulema bwonna bwonna obutali bulungi tokiwangayo eri mukama katonda wo onookiriranga munda w'enzigi zo abatali balongoofu n'abalongoofu banaakiryanga okwenkanankana ng'empeewo era ng'enjaza kyokka tolyanga musaayi gwakyo onoogufukanga ku ttaka ng'amazzi